Nkwaniriza nnyo mu katabo kaffe Ssinga obadde ggwe n'Essuula eyookubiri eriiso lya maayi linkyusisa endowooza. Okukujjukizaako ku bye twalaba mu kitundu ekyayita eky'Essuula eyasooka Nfuuka mukwano gwa maayi. Omwo mwe twalabira munnaffe akali amaggwa ng'atandise emisomo era eyo gye yafuukira mukwano gw'akawala ka maayi bwe baali bakolagana ng'emikono. Ekitundu ekyo twakiwunzika bannaffe bawummudde oluvannyuma lwa maayi okulangirirwa ng'eyali yeetisse ekibiina ekisooka ate ye munnaffe nga waakuna, era twasembayo nga bagenze mu luwummula. Nzikiriza nkwongereyo n'ekitundu kyaffe ekisooka eky'Essuula eyookubiri eriiso lya maayi linkyusisa endowooza. Ng'oluwummula olusooka lwotatera kubeera luwanvu, mu kaseera katono lwali luweddeko bwe tutyo ne tuddayo okubakana n'emisomo. Twasoma bulungi nze ne munnange olusoma olwokubiri awamu n'olwokusatu okwo gw'ogatta n'emyaka emirala 2 egyaddirira. Nga tutuuse mu kibiina ekyokuna twanyiikira okusoma ebitabo obutaweera okossaako n'okufuba okubeera ab'empisa, era ndowooza nti eno yali nsonga lwaki twali baganzi eri abasomesa awamu n'abayizi bannaffe. Nga tutuuse mu lusoma olwokusatu maayi yali afuukidde ddala kitundu ku nze era nange ndowooza nti ku ludda lwe bwe ntyo bwe nnali. Yadde n'emyaka egy'emabega yali munnange, naye engeri ndowooza gye twali abato ennyo tewaali yali alowooza ku munne nga bwe twali tutandise okwerowoozaako na buli omu okweraliikirirako munne. Olusoma olwokusatu nga luweddeko era twalina okugenda mu luwummula, wabula nga nze mpulira sirwetaaga olw'ensonga ezitaali nnyingi. Naye ku ezo entono enkulu yali nti nali nkimanyi bulungi nti essomero gwe muyungagano gwokka okutugatta ne maayi. Kale nga ndaba bwe tuwummula enkwatagana yali yakuzaawa mpaka ng'okusoma kuzzeemu, anti ewaabwe nali simanyiiyo. Nga tutuuse ewaka natandikirawo okwebuuza engeri gye nali ngenda okumalako nga sirina munnange. Nalowooleza nno ennaku zaawera, wabula bwe natuuka ne nkizuula nga saalina kyakukola. Nalaba guli gutyo eby'okumulowoozangako entakera ne nsalawo nsooke mbimma amazzi nindonga olusoma luzzeemu. Naye nga ddala nzaani yali ayinza okubiviirako ddala. Nasigala mulowoozaako, kale wadde si buli kiseera nga bwe gwali mu kusooka. Era ku lunaku olumu olw'okutendereza omutonzi nasalawo ngende ku ekereziya nga ndowooza nti nali nnyinza okumusisinkanayo, wabula mpozi kye nali neerabidde nti bambi yali Muyisiraamu, kale nga tewali nsonga eyinza kumuleeta. Era nakanya kunuuka na kuyisaayisa maaso mu baali bazze okutendereza, naye nga simukubako kya mulubaale. Sijja kukulimba nti mu bigambo Kabena bye yabuulira waliwo n'ekimu kye nawulira, okuggyako nalabanga bannange nga bayimirira oba nga bafukamira, nange ne ndyoka nkola nga bo. Era ebigambo bye byonna byampitangako buyisi ng'omuyala bw'ayita ku nsiko, anti nali mu gwa kunoonya maayi nga ku bibye si kwendi.
Ekitambiro nga kiwedde twalina okudda ewaffe, naye nga siri mumativu anti ensonga eyali entutte yali tevuddeemu mulamwa. Nga ntuuse ewaka yalinga nkola ya maama, buli lwe mwavanga ku ssinzizo ng'ababuuza bye muyizeeyo, naye engeri guno gye gutaali mu mulundi gwange gusooka, bwe nabuuzibwa kye njize mu bibuuliddwa nasimbuliza mu bye nnali nayiga mu nsoma ezaayita, era awo erinnya eryakali amaggwa bwe lityo ne lisooka okumponya okutimpulwa. Nga wabulayo ennaku 2 zokka olusoma luddemu, waliwo mukwano gwange Mbaziira eyajja okundabako, era nga tunyumya yatandika okwemulugunya ngambu oluwummula bwe lubadde olumpi, era nga ye mbu teyalina wa kutandikirawo. Namwewuunya kuba mu mpummula zonna luno lwe lwali lusinga obuwanvu, ate ku nze lwayitirira anti na zino ennaku ezaali zisigadde nali ndaba nkumo. Olunaku lwe twaddamu okusoma nabukeereza nkokola ne neeyuna essomero, era ng'oggyeko mwami Ngololo tewali muntu mulala n'omu yansooka kutuuka. Omukulu bwe yambuuza ogunkeezezza gutyo, nze kwe kumugamba nga bwe nali neewala okuddizibwayo ewaka nga nvunaanibwa okutuuka ekikeerezi, naye omanyi baagera dda nti kiri muttu. Obudde obweyongera bwonna amaaso nagakuumira mu kkubo ku ludda ewaavanga munnange, wabula abaana abasinga bajja naye nga ye taliimu, era baatuuka kukuba kidde kituyingiza mu kibiina ng'omwana simulabako. Neesobolola mpola okuva we nnali ntudde mulindidde ne ntambula nga nzira mu kibiina, wabula nga nze nampotookeredde ng'ekimera ekikutula emirandira ku bw'omusana. Saalina n'omu wa kubuulira kizibu kyange okuggyako okuguma nfa ekisiiri, anti n'entandika yaabyo yali nzibu kuba yali ekuba ensonyi. Nga mu masomero amalala bwe kitera okubeera ku lunaku olusooka, abaana tebatera kubeera bangi era n'okusoma tekutera kubeera kwa muggundo. Kale nalowooza nti singa abaddewo naalisobodde okumunyumiza byempiseemu mu luwummula, naye bino byonna nalowoozangako birowooze anti mu byaddala nga taliiwo. Nate nalowooza nti obazze ng'obudde buyise naddizibwayo ewaabwe, wabula ng'obukakafu sirina. Simanyi oba yali kavubuka nga yampaga, anti nali nsazeewo ngende mbuuza omukulu w'essomero oba ddala yali alina ky'amanyi ku kye nali ndowoozezza. Wabula mu kwevaamu ngende saasooka kwebuuza ku biki ebiyinza okumbuuzibwa, era nga n'ebyokuddamu singa mbuuzibwa mpawo kye nnina. Wabula mba ntuuka kyenkana ku yafeesi ngenda okuwulira nga munda eriyo gwe bayisaako ow'embuya, konze nti wano wafiira muloge eryali lintwala ate ne limpesa nga linziza gye nali nva. Olunaku lwakomekkerera bwe lutyo nga sitegedde bifa kufa nfe. Nadda ewaka nga ndi muyongobevu kyenkana alwadde, wabula ng'ebinnuma tebinnyonnyolekeka. N'olunaku olwaddako bwe lutyo, sabbiiti yonna yatuuka kuggwaako nga simanyi kyatuuka ku munnange mpozi okuteebereza ebinkuba ensisi. Nalowooza nti oba bazadde be baali bamukyusizza essomero. Mu butuufu endowooza eno yannyiga nnyo, ne bwe wankubadde tewaali bujulizi kukakasa kino. Ampuliriza omulungi, kankusaba onzikirize leero nsooke nkomeko wano n'ekitundu kyaffe ekisooka eky'Essuula eyookubiri, eriiso lya maayi linkyusisa endowooza. Mugire nga muli bulungi mpaka bwe tunaakomawo n'ekitundu kyaffe ekiddako, ate twongere okunnyonnyoka biki ebyaddirira.
mubeere bulungi, mweraba.